Ani wanji mama. Ana za mambo ayagala mwe. Omuchala ali ayagala musajja wakufumbirwa. Ayagala mwe. Oh mama, wa miaka emeko ya njagala. Wanji? Wa miaka emeko ya njagala. Aine miaka 25. Ye mama. Nzuno yebale ku njagala ayagala kunsangawa. Ayagala muwase. Eh bambi, nenda kumuwasa nange mbadde njagala ku mpasa. Abadde ayagala ki? Mbadde nange nonya ku mpasa. Eh kaja amugande ndiya. Mugambe nange mwagala nnyo. Oli serious oba? Okubye goli serious okubye toli serious. Ndi serious. Nange mwagala nnyo. Kale kamugamba ajja kusibira. Kale mukuwano era omugambe ndi musanyufu nnyo. Kale sebo. Bannange mukubenga mwagala kyogu. Abasuze mu birabo nga mwasuze munywa omwenge mu birabo mwe mu